n'enguzi n'obulyake tubukolera ddala nga tulaba. Mmisa ya leero ya Paasika ebadde ya byewuunyo ng'eri Saabakristo banyeenya mitwe oluvannyuma lwa buli abadde agenda ku katuuti okwogerera baminisita n'abakungu mu gavumenti okweyambisa ssente z'omuyi w'omusolo okwegaggawaza nga tebalumiridde na muntu wa wansi. Saabasumba anokodde ensonga ez'enjawulo mwasimidde n'ekitongole ekiramuzi okutaba siba abaali baasibibwa okumala ebbanga nga tebawozesebwa, n'asaba n'abakyaliyo bateebwe bali butaala. Omulanga gwa bannansi naye ate abo abaali basibibwa ebbanga eggwanvu nga tewali ku kuwozesebwa. Tusaba atwongere okusaanyisa mateeka w'eggwanga ekitiibwa era n'abaala abangi abakyaliyo mu makomera nga balangibwa bwemage okunoonyereza okukyagaanya okutuukirira nabo bawozesebwe. Bwe baba nga balina emisango amateeka gabalamule, bwe baba nga tebalina bateebwe. Saabasumba avumiridde n'abo abaatwala n'okwegabanya ebintu by'abanaku wabula n'ategeeza nti ebikolwa bino biswaza nnyo era abantu abo abakuutidde beddeko mu mitima naddala ku lunaku luno olwa Paasika. Ky'enguzi n'okutwala ebintu by'abanaku era bangi babyogeddeko nnyo era tulaba nti ffenna tuli baswavu. Nze nasinga okuswala ng'Omukatoliki atambulako negendako okola emirimu gy'ekereziya we nakomawo Katoliki munnange yaniniza naga ndi nkusaasidde oli ku kizibu ye kubbye nnyo abantu bwe babbye nnyo onooyitawa. Wabula Saabasumba yeegattiddwako Saabakristu wa Lubaga Lozias Kalanzi n'asaba abakkiriza bakuume empisa ze babadde nazo mu kisiibo wabula neyennyamira ku bantu abatalumirirwa ggwanga ne babba amabaati g'abanaku. Kyayisa ekikolwa ekyesittaza kaseera kano kuli mu kyesittaza semesitaza abakulembeze baffe bitubadde tussaamu ennyo ekitiibwa mu gavumenti yaffe eya Uganda twebeegabanya amabaati ate n'abamu embuzi ebyabiguliddwa ku ssente z'omuwi w'omusolo okuyamba bannaffe abali mu mbeera embi ennyo. Kisa nnyo era kiterebula abaagala emirembe mu ggwanga lyaffe. Tukimanyi nti mu kaseera kano tuli mu nkola ey'ebibiina ebingi naye ate kyennyamiza ab'ebibiina ebirala ebitali mu buyinza okukubibwa okutulugunyizibwa n'okusibwa buli lwe baba bakubye olukuŋŋaana oba okujaguza ne bwe kuba kwa mirembe gitya. Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ategeezezza nti eggwanga liruubirira kutuuka ku ssaala yadde yaddeko wabula n'akikakasa nti terisobola kutuukayo ng'ebitongole bijjuddemu buvuyo na Obulyake era wano w'asabidde enkola ya federo esibwe mu nkola oba si ekyo bakyalaba obubbi ng'owamabaati kubanga abakalamojja be baali bagawa baali tebamanyi kiki kituufu kye beetaaga. Kale singa twali tulina federo karamojja yandibadde egaba n'omusolo butereevu ku by'obugagga bye balina era bo bandyesaliddewo oba beetaaga mabaati oba beetaaga mazzi kubanga ekisinga okutawanya karamojja ekyamazima mazzi. Bwotabawo mazzi ntegezi nywa omukaramojja ng'agoba ente ayinza n'ozigoba okuva wano okutuuka e Masaka. Mmisa eno yeetabiddwako abakungu mu gavumenti ya wakati n'okuva mu Buganda omubadde Martin Kasekende, Mbeera Zeza Kimawula, Kabuye Kyofa Togabye, Ken Rukyamuzi, Eugenia Nasolo n'abalala bangi. Ibrahim Sabunya, Delta TV Amasukkulumu.